Kujia baleko jemu sinzira, mwebale nyo okubanga mtu gobelira, nsubira muli bulungi nyo. Obula mbugambachi, mwena jemuli. Womchiala manyiki duanga Brisha Cash, namuna beke gulonga ageza okubanga postinga chips za asika. Azisikira anuza mkutundu kewa wesadze yoko salama road javera. Sadze yomashindie java, jiyangamba, jiasikira chips. So mchiala ono Brisha Cash, baji mumanyi. Mumanyi denyo kunsonga zokubera nga akola ku TikTok yomu kubana bagala okubera basta mu nsi eno omukyala Brisha Cash abadde nga akolera bweru eyo babayite bakadama nga akola mu biyumba by'abawarabu ebyo bwe yakomawo kuno I don't know what happened, I don't know what went wrong. Anyway, sisijja kujajinga kimuna kimu, but yatadde so business akwakomyo nga yagala kuyimba abadde nga mulaba nga atetenkanya okuyimba nga yambibwako omulenzi omwawo ono ngaagezaako muyamba alabiti abako kyapa shwiga mu career ye. Brisha Cash ense mumanyi nnyo yanase kusiika chipsi era namulabye nga apostinga nti bagende bamuguleko chipsi naye abidist nalabyeko ku mwana mulenzi bamuyita Calvin Kayanja. Calvin yono yagenze natugamba nti agenda kuwa Brisha Cash omulimu. Sagala nyo bintu byakutwesuliza mwana Calvin simanyo bana akwata akasimu kano yandibadde akanukula nambulirako mulimu kigwa agenda okuwa Brisha Cash era asuubira kukumuwa ddi, but as per now Brisha Cash alimu kusiika chips. Calvin sebo jebale jebale ko toyogera ebingi oli live kumpewo kakati nalabye posti yeggulo nga oyogera ku mwana omuwala Brisha Cash n'otugamba nti ogenda kugendayo olye ku chipsi ate n'otugamba nti ogenda kumuwa mulimu. Abantu baagala kumanya Calvin ogenda kuwa Brisha Cash mulimu oba wabadde mulwali? We musiri musajja walwali ekyo kimanyi bulungi. Okay. Ate kimanyi nti njagala nnyo okwempawalinga abawala. Okay. Nti Brisha Cash yaliko kadama. Okay. Ate gwe mmanyi nti ali proud kubanga afunye mu kintu kino si nsimbi zokka. Okay. Wabula n'okuba nti abadde exposed eri abantu amanyiddwa. Okay. Nga ndaba nti bwatwegattako ku mirimu gyaffe nga gye tukola egy'okuyamba bannayuganda ne tumutraininga. Okay. Kijja kuba ky'amaanyi nnyo eri obulamu bwe n'eri bankubaki eyo bonna. So ye offer yange yesterday but one nayogerako ne managing director waffe. Okay. Okulaba nti oba alina w'asobola okumunyiga. Okay. Okuba ntukola naye, tukolagana naye ne tukola wamu emirimu. Okay. Ekintu kye yakola n'angamba nti tusobola okumufunira wakola ku offices zaffe wano. Okay. Ne tusooka tumutraininga. Mm. Butya bwe bayamba bannayuganda. Okay. Ne tuba nga tumufunireyo n'akasente ka miliyoni emu buli mwezi. Okay. So yali offer yange ng'era bwe njja ngikola eri abantu abalala. Okay. Kyensuubira nti si kibi kubanze ndi wiringi okumuwa omulimu akole. Sigamba nti talina mulimu oba gwakola mubi. Okay. No, nsanyukira nnyo byakola era bangi babiggyemu ssente naye kwali kwagaliza kwange gyali. Okay. Nga Brisha Cash n'okulaga nti tesinaawo obuzibu bwonna naye. Mm. Okiwulira bulungi kubanga singamba dde nenembiranyi naye nandigambye nti tebasobola kukolagana naye. Okay. Naye ndi wiringi okukolagana naye era bw'ayagala okukola. Mm. Tujja kumuwa mulimu ku ofiisi yaffe n'omusaala gwa kakadde kamu waalikoyera. Ogendayo ddi omukyalirako? Wanjisebo? Ogendayo ddi omukyalirako kulya ku chips watugambye? Nja kugendayo ku weekend kubanga bumanye emirimu gyaffe gy'okuyamba bannayuganda mba business route. Naye weekend nja kugendayo mukyalireko. Okay. Era muwagireko. Okay. Nawe nkukubiriza ogendeyo muwagireko. Nja kugendayo ssebo nandibadde ntuukayo bulungi naye. Tusuubira kubanga ku byakalango naga mugende muwagire. Mutukweka. Tewali buzibu bwonna naye nga offer ffe gye tulina kikali. Kale, nja kulaba, tujja kulaba oba nange naasobola okutuukayo. Kale sawa. Tulaba ate ku mbeera n'okumusooka nga tumwempoweringa. So tuwagire bannaffe, tuwagire bannyinaffe ate tukwatagane. Okay. Amen. Kale. Ensonga muzuulidde bwezito bwe ziri
Mukulu Calvin bwatu bwatugambye agenda kuba ayamba omwana ono agenda mu omulimu but currently asika chips you have to be proud and siwe chuka muko ochuka nayo nalabe comments zenjawulo buli omu nga postinga kyayagala ku social media awo about this girl naye ekikulu kyabyonna nti olina okukyuka ensobwa ekyuka amaaso kyuka nayo nsuubira n'omuwala akyuka n'ambeera eriwo currently mu ggwanga abantu bangi basika chips as they are living era bangi bemanyi bazifunyemu ssente all together so musupporting connecting ne bacustomers ab'enjawulo asobola okuva n'azimba kafe nene nnyo ng'esiika chips mu Kampala wa nze wasemanoa.